Yes, nkulamusizaako nnyo mukwano gwange najjo sinza obbanga otuwuliriza we bali kwekumira ku mayingo gano aga UG Update TV. Waliwo obunkenke wakati w'abayeekera ba M23 saako ne gavumenti eya Democratic Republic of Congo. Ng'entabo eva bano kutuula kukkaanya mu peaceful talks era zonna peaceful talks ne dialogue ze bakoze temuli kalungi kabivuddemu. Wabula kino kirese DRC nga yennyamidde. Oli ku UG Update TV ko sinza obbanga otuwuliriza. Watana tweyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikondeko oberenga otweyunga kabali mu diaspora mbalamusizaako nnyo mukola kyamaanyi okwekumira ku UG Update TV. Tension eroizinzeewo wakati w'amawanga eri ebitongole ebyekumira mu East African Community saako ne mu SADC, South African Development Community. Peaceful talks ezagenda okukolebwa wakati w'abayeekera ba M23 saako ne gavumenti y'eggwanga eya DRC mu kibuga Kata lwakomekkereza temuli progress. Byawunzika temuli kalungi nakamu bikavuddemu ng'era tewali na ssuubi lya kuddayo mu Kata kuteeseganya mirembe kubanga enteeseganya zaali zigudde butaka. Mu nteeseganya nga zigenda mu maaso abayeekera ba M23 baali babanja okutaba prisoners baabwe abaakwatibwa ne gavumenti ya DRC. Gavumenti kiyagaana. Oba oli awo zino nayo etunuuliddwa ng'ensonga emu ku yalemesa peaceful talks zino okugenda mu maaso. Kakati no tension yalwayizinze ng'okulwanagana kugenda mu maaso n'okweyongera eri mu ttawuni ya Walukale ne kikulyetingawo fear saako ne regional wars mu African mediation. Kino nno kyakanze amawanga ageekumira mu East African Community saako ne South African Development Community. Delegations eziri mu Democratic Republic of Congo government n'abayeekera ba M23. Peaceful talks zino ezaali mu Kata zaggibwayo. Zaavaayo nga tewali kalungi zikavuddemu, nga temuli wadde ne progress. Okusinziira nti nno source okuva mu functions zino zonna zaggalawo enteeseganya. Ekirowoozo ne discussions zafeiringa okubanga zizaala ekirungi n'ekimu okusobola okulaba nga bavaamu ceasefire okukobekkereza olutalo n'okulwanagana okugenda mu Democratic Republic of Congo. Oluvannyuma lw'abayeekera ba M23 okusalako ebibuga bibiri mu Democratic Republic of Congo eyo mu buvanjuba omwali Goma saako ne Bukavu, kyakuliyeetingawo nnyo conflicts wakati w'abayeekera bano ne President Felix Tshisekedi owa Democratic Republic of Congo saako ne President Paul Kagame ow'eggwanga erya Rwanda. Gwe balumiriza obulungi nti yabaakinga abayeekera bano aba M23 era bagamba peaceful talks zino tezisobola kuba nga zigenda mu maaso nga bano abasatu bamaze kusisinkana ku mmeeza emu kwaguluwinga okusobola okulanga badissolvinga conflicts saako n'okuta ba prisoners abaakwatibwa ne gavumenti ya DRC. Ng'oggyeko okuba abayeekera ba M23 babanja okubanga baliriizinga ba prisoners, gavumenti ya DRC etuula ng'eri independent ng'era egamba okusinziza ku judiko oba okusinziza ku mateeka gaabwe agabakugira okubanga bagaana. Ekitongole ekya UN ne representative waakyo balipootinga nti okulwana kugenda maaso nga kweyongera nga kugaziwa mu ttawuni eya Walukale. So tetusobola kuba nga tutaba political prisoners saawa zino. Jjukira nti bo tebabayita ba political prisoners, bagamba bano bayeekera, bagamba bano batujju ba terroristi. Jjukira bo abayeekera bano ba M23 bajja bakiwakanya nga bakyogera bulwanyi nga bagazi n'ensonga ziri political balwanirira justice mu ggwanga lyabwe
saako ne gavumenti okubanga bagiteekako embalirira esasulire ebyo byekoze okubanga etuntuza bannansi baayo abali mu kibinja kya M23 okubanga tebali recognize nga bannansi b'eggwanga eryo kati bo kye kibakwase mmundu saawa zino. Okweyongera kw'abantu okubanga badisplacingibwa mu bitundu eby'eggwanga ebyenjawulo kweyongedde era campusi nnyingi nnyo mu Democratic Republic of Congo so n'abayingira okuva mu ggwanga erya DRC okujja no mu Uganda saako n'amawanga agaliraanyeewo nabo bakyali nkuyanja olw'ensonga bati olutalo lugenda mu maaso terunnaba kubanga lusizingibwa wadde n'akamu n'akeddagala. Jjukira gye buvuddeko emabega waaliwo obulumbaganyi bwakola mu kibuga Goma territories ezitwalibwa abayekera ba M23 era abantu nkuyanja baafa. So bino byonna birese amawanga aga South African Development Community saako ne East African Community nga gennyamidde nga tegalabawo ssuubi bano abasatu bagenda tula ku mmeeza emu okuzolovinga conflicts kubanga aba M23 bagamba bo okutuula nabo okuteesiganya basooke kutuukiriza demand ze babasaba. Bagala gavumenti ya Tshisekedi eya DRC esooke kutuukiriza demands abayekera bano ze babasaba then n'oluvannyuma batuule for peaceful talk basobole okuzza emirembe mu Democratic Republic of Congo. Obadde oli ku Yugi Update TV era nga nkwebaza nnyo webale kugoberera paka ku nkomerero era nga mbaagaliza ekisingawo. Yes, nkulamusizaako nnyo mukwano gwange yonna gy'osinzira okubanga otuwuliriza gwenna omuwuliriza wa Yugi Update TV. Mukola kyamaanyi nnyo okwekuumira ku mayengo gano. Mwe abali emitala w'amayanja abali mu diaspora nammwe mbalamusizaako nnyo sibeerabidde kubanga wemmwe mpagi luwaga abayimirizaawo amayengo ga channel eno okubanga ekulaakulana n'okutuusa eddoboozi lyammwe eri abantu be muba mwagala libatuukeko bonna bonna. Abali emitala w'amayanja ye mbamenye ntya abali Qatar, Dubai, US, UK, abali mu South Africa, abali ku muliraano mu Kenya Nairobi, abali mu Canada, abali mu Dubai, mwenna mbanirizaako nnyo mwe bali kwekuumira ku mayengo gano aga Yugi Updates TV. Kakati nno era mu ngeri y'emu twagala obbategeeza mikwano gyaffe nti enamba y'essimu gye tutadde mu WhatsApp gy'olaba eyo eri mu kikala ekimyufu eri mu people power color eyo nno gwayagala okuba ng'olanga naffe gy'ogenda okuba ng'oyitako gwe mukwano gwange gwayagala okukola advertisement osobola okuba ng'okuba bizinesi y'abantu enamba gy'oba oyitako ojja kuba ng'osobola bulungi nnyo communicatinga naffe buli kyonna ky'onooba oyagala tuteesiganyeemu nakyo gwe ali eyo ampuliriza. Mbeebazaamu ak'ensusso mmwe abagenze mu maaso okukola omulimu gw'okusubscribinga kweno channel. Buli w'osubscribinga kimanye nti oba oyongeddeko eddaala kweno channel. So mmwe mbeebazaamu ak'ensusso nammwe ababyagaliza ab'enganda bako n'ab'emikwano mbakubiriza okusubscribinga ku Yugi Updates TV mukolera ddala ekintu ky'amaanyi. Weewaawo naawe gwe atannaba kubanga otwegattako nga oliko gwe atuwuliriza osobola okugenda wansi awo waliwo ekigambo subscribe n'okikoonamu ojja kubanga osobola bulungi nnyo otwegattako. Buli w'osubscribe nga kitegeeza oba ogenda kubanga ofollowinga buli kyonna ekigenda mu maaso ekikolebwa ku mukutu guno ogwa Yugi Updates TV. Kitegeeza ki nti gwe ayagala okubanga otufollowinga bw'oba omaze okusubscribinga teweerabirako na mukadde genda wansi wali okoonene mukadde osobole okubanga ofuna notification message. Buli w'okoona mukadde wabeerawo ka notification message akajja akakulaga nti nno waliwo information erinkinze ku Yugi Updates TV gwe mukwano gwange ali eyo mpuliriza. Ng'era we mbeebazizza ekyensusso nammwe abajja mu comment section mbeebaza mwebajja ne mukomentinga ne muteekako endowooza yammwe eri eggwanga ne mulitangaaza kubanga njagala mukitegeere. Lwaki mbakubiriza nnyo okujja mu comment section otangaaze omukulembeze ku kyekituufu kyateekeddwa okukola. Bangi tubalonda bulijjo ne tulowooza nti nno be basinga mu basinga. Leka kulonda mukulembezeewo oba mubakawo agenda obbakulembera gwe n'olowooza nti nno buli kimu agenda kuba akyemalirira. Kimanye nti nno omulonze bulonzi mukulembeze kukulembera oba kukulembera kitundu kyammwe. Mmwe bagenda okukulembera yemmwe bagenda okuba ng'akiikirira bukiise eri yonna yonna mu gavumenti. So si kyandibadde kya bwenkanya omulekera obuvunaanyizibwa n'otamu advisinga. Ky'oba olaba mbakubiriza okujja mu comment section muteekewo endowooza zammwe musobole okutangaaza ku bakulembeze bammwe
ku biki ebituufu byateekeddwa okukola. Bangi tubalonda bulijjo ne bagenda mu paliamenti nga babadde bantu balamu ne batuukayo ne bawuttaalirayo. Kitegeeza ki? Nti olina okuba nga buvunaanyizibwa bwo okuzuukusa omubakawo oba olaba nga yeebase. Gwe mukwano gwange ali eyampuliza. Ne ntumirako nammwe abalwanira eddembe ly'enkyukakyuka mu ggwanga lyattu Uganda mukola ky'amaanyi nnyo okulwanirira enkyukakyuka. Gwali yeebase ng'ebintu tobiraba obanga olabanga ebitakukwatako bijja tuuka ekiseera bikwateko. Wabula ate gwe nkuzaamu amaanyi agenda mu maaso n'okuyiwawo omubiri ng'olwanirira enkyukakyuka. Bannange abantu abo mubeebazeemu akensuso kubanga bakola ky'amaanyi nnyo obbaliidinga n'obbakulemberamu n'okubalaga ki ekituufu ekisaanidde okukolebwa. Mukimanye mu nsi we tuba tubaako be tulwanirira oba be tuluubirira, si lwakuba nti nno tukolerera oba abasinga bayinza olowooza nti omuntu ogenda mu maaso n'okuba nga alwanirira enkyukakyuka alina bye yeeyagaliza nga ye omuntu. Kino njagala okukibategeeza nti mu kulwana ebiseera ebisinga weewaawo tetufuna ekyo kye tuba twagala, kye tuba tuluubirira. Naye okulwana tusuubira, wano mu kulwana tuba n'essuubi nti tusobola okufuna ekyo ekitugwanira. Kati naawe mukwano gwange ali eyo alwanira enkyukakyuka, kino kankikutegeeze. Wandibanga nno oli eyo olwana nga tumanyidde ogenda kifunamu, weewaawo oyinza obutafuna ekyo ky'oyagala, naye osobola okufuna ekyo ky'ogwanira. So tulwana olw'enkyukakyuka nga tulwanirira okufuna ekyo kye tugwanira. Kati gwe mukwano gwange ky'ofuna kye kiggwanira eyo gy'oli. Wandibanga ky'oyagala okifuna naye kye kiggwanira. Bangi mugenda ne muwambatalira eyo mu bibiina by'obufuzi ne babafujjirira omusimbi. Yes, ssente ozifuna, bazikuwa era obulamu bwo bweyagala, naye okakasa ekyo kye bakuwa kye bakufujjirira mu kabaasa kye kiggwanira. Ebiseera ebisinga ffe tetulwana olw'okuba nti no twagala kufuna ebyo bye twetaaga. Nedda, wabula tutunuulira nnyo pointi eno nti kye tugenda oba kye tulwanira kyenfuna kyengwanira. Mutuufu ogenda n'oweetunulamu n'olaba nga kyofuna si kyokola ki, si kyogwanira nga ggwe munnansi. Ky'oba ovaayo n'embavu osobola okuba nga olwanirira enkyukakyuka gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Nja basaba kano akatambi tugende mu maaso n'okuba nga tukasheyalinga, buli muntu ategeere kiki ekigwanidde okukolebwa na lwaki enkyukakyuka esaanidde okubeerawo mu ggwanga lyattu Uganda. Si lwakuba nti oli bulungi kati, wabula wandibanga oli bulungi naye ekyo ky'ofuna ky'ogwanira. Ekyo kye kibuuzo. Era naawe osobola okujja mu comment section n'onteerawo endowooza yo nti gwalemesa enkyukakyuka ky'ofuna ky'olwanira. Muli ku Yugi Update TV ku musinzi obanga mutuwuliriza, mwebale kwekuumira ku mayengo gano. Ngenda maaso n'okukubiriza mmwe abatannatwegattako, kirira wansi waliwo ekigambo subscribe, kikoonemu obeere ng'otweyungako. Ennamba eyo gye ntaddeawo nabagambye dda gwagala okulanga naffe gy'oba oyitako ojja kuba ng'osobola okucommunicatinga. Mbaagala nnyo, mweraba era nga mbaagaliza ebisinga.